mugamba mutya abaana ba Katonda balungi kasuubire nti muli bulungi balamusizaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Olunaku olwali tugenda kwebulyako mu Yoswa chapter 1 olunyiriri lwa 7. Mukama abawe omukisa mwenna abanaawuliriza verse 1. Katusomewo tulabe watugambye. Naye mala okuddamu amaanyi n'okuguma ennyo omwoyo, okwekuumanga okukola ng'amateeka gonna bwe gali Musa omuweereza wange ge yakulagira. Tokyamanga kugaleka ku mukono gwo ogwa ddyo newankubadde ogwa kkono, olyoke weebwe omukisa buli gy'onoogendanga yonna. Haleluya. Atugambye nti naye mala okuddamu amaanyi n'okuguma ennyo omwoyo. Haleluya. Mwana wa Katonda mpuliriza, tulina ffe ffennyini okwezzaamu amaanyi, tulina ffe ffennyini okusooka ne tuguma, ffe ffennyini ne tusooka ne twegumya emyoyo gyaffe. Haleluya. Kubanga olugendo luno olw'okuweereza Mukama, olugendo lw'obulokozi, olugendo lw'okutambulira mu Mukama si lwangu wadde n'akatono. Haleluya. Lulimu ebintu bingi nnyo, mulimu okunyigirizibwa, mulimu ebintu bingi nnyo ebiyinza okuleetera okuva ku Katonda. Mulimu ebintu bingi nnyo ebiyinza okuleetera okuva mu kubeerawo kwa Katonda. Haleluya. Atugambye nti okwekuumanga okukola ng'amateeka gonna bwe gali Musa omuweereza wange ge yakulagira. Tokyamanga kugaleka ku mukono gwo ogwa ddyo newankubadde ogwa kkono. Haleluya. Amateeka ga Mukama tugatambuliremu, tetukyamanga kugaleka ku mukono gwaffe ogwa ddyo newankubadde ogwa kkono. Haleluya. Buli we tubeera wonna, buli gy'oli yonna yonna gy'obeera, oba olinaani oba oli wekka, mu bantu bobeera nabo, amateeka ga Mukama gabeere nga ge gakufuga ng'otambulira mu kubeerawo kwa Mukama. Haleluya. Ng'otambulira mu kisa kya Mukama, kubanga omuntu oba otambulira mu mateeka ga Mukama ekitegeeza muli obeera n'entiisa mu ggwe. Amiina. Waliwo ebintu ebimu by'oba tosobola kukola kasooba ng'otambulira ku mateeka ga Mukama. Haleluya. Atugambye tetugalekanga ku mukono gwaffe ogwa ddyo newankubadde ogwa kkono. Amateeka ga Mukama tugalowoolezengamu emisana n'ekiro. Amiina. Atugambye nti olyoke oweebwe omukisa buli gy'onoogendanga yonna. Amiina. Mukama agenda kuwa omukisa buli gy'onoogendanga yonna. Mukama agenda tuwa omukisa kasita tuba nga tutambulira mu mateeka ge. Mwana wa Katonda kasooba ng'otambulira mu kubeerawo kwa Mukama, ng'otambulira mu mateeka ge ate nga gw'olowoolezaamu emisana n'ekiro, Mukama agenda kuwa omukisa. Amiina. Waliwo ekintu ky'olaba ekiringa ekiganye, olaba emirimu gyesibye naye Mukama waali ayagala tutambulire mu mateeka ge emisana n'ekiro, Mukama agenda tukolera ekisa. Haleluya. Mukama bampeera omukisa ate era abankuumire.